abantu mutwalo mulamba n'okusoba mu kaseera kenkyogereddemu kitegeeza ki ffenna abali wano abakozi ba bizinesi oli mu kibuga Kampala oli wabweru wa kibuga tukusaba wewaba nga waliwo ensonga y'omusolo eze kyoninge okuwulirize lwaki oluvannyuma kiyinza okujja nekikubayitinga nga tewakitegeera munyanjula muno nsaba bategeeza akantu kano tulina bannaffe benjagala okwaka credit abantu abo be bantu abava ebuyindi oba be tuyita abayindi abantu abo omusolo bagwagala nnyo bw'oteeka workshop y'omusolo baagala nnyo okugyawo lwaki gy'okoma okusembeera omusolo gy'okoma okusasula fair tax gy'okoma okusembeera omusolo gy'okoma okubeera empowered oba n'obeera nga otegeera bulungi yekitambula oyina alema okujja ku dduuka lyo n'akuvuluga buvuluzi nyinza n'okusiŋŋaana omuntu nga mufere najja n'agamba nti omusolo ekyamazima nga sina mukozi wa URA bw'oba nga wasoma ku musolo n'ogutegeera oba n'osoma ku bigwetooloddeko omaliriza otegedde ensonga nga tutambula bulungi kaakano ifpris twakyogera kufe ddala mu 2021 abatuwuliriza tusaba tukimanye nti newankubadde nga abasuubuzi babadde bagamba nti bannaffe tetumanyanga ifpris tebabitusomesanga tusomeseza ifpris okuva mu 2021 naye obaoliawo oluvannyuma lwakatulagiro kano ketubaddemu emabegakaawo netusuubira nti tujja kukavaamu oluvannyuma lwa okuwuliziganya wakati w'omukulembeze w'eggwanga n'abakozi ba URA ne minisita wa finansi tukakasanga oluvannyuma lwakyo ifpris si musolo osanga abantu abamu baguyita omusolo gwa ifpris abalala tebagiraga ifpris bagira sifirizi n'abalala byonna ebitambula so ifpris abasomesa b'omusolo tetugenda kukoowa tugenda kubasomesa omuntu yeegaani nti tetusomesanga nga tukoze ki ngaffe tukikoze kakano ifpris si musolo ifpris nkola ifpris nkyukakyuka nga bwemunaava ku bintu ebiri analog ne mugenda ku digito ekyamazima bali abatuwuliza tetubanenya ebiseera ebisinga enkyukakyuka ejja n'okaluba obugumu obwo abatuwuliriza kubanga bwe tuba twogera ku nsonga tetwagala okuzoogerako bwogezi twogerene ku nsonga ezizeetoolodde abatuwuliriza mujjukira nga tuva ku tv ezantena ekyamazima waliwo ne bannaffe abamu abakikaluubirwamu ne batuuka n'okwetikka tv agitwale ku ucc naye nga lwaki agitwala awulire akaluubirwa okukyuka okudda ku digito obudde buno ne tumala tujja ne bateekawo pool eri balance ne babuuza abantu abange tuddeyo ku analogo tirajja kukkiriza kuddayo kubanga buno nobu antena bw'okutu air osobola okulaba naye nkola nekifaananyi ekituufu abantu abookubiri nga maliriza okukola comparison okuva ku airtime owokutakula ogenda ku airtime owa e ekyamazima byonna ebi byetwogerako bifaanaganako ne ifpris aba kiyita omusolo nedda ekyokubiri abantu abalowooza nti omuntu yenna abali bonna abalowooza nti musolo gwa VAT eyo no topic nayo ndala nti double taxation nti ono wasasulaawo ekyamazima bwenkunyonyola omusolo guno omaliriza okukkiriza nti omuntu nze kakeeta asembyeyo wansi haba asembyeyo wansi ne brandon bwewasasula ki solo okugjako ngaekintu okisuubudde okitunda ewalala naye omaliriza osasula omusolo nga gwagwe osasula abali eno wagwe tebasasula so mu mbeera eyo nimusanyufu okubeera wano ifpris enkola ya kumutimbagano si musolo ng'enkola eno yeeyitirwamu gaba zirisiiti ne invoisi ebyokuki ebyokumutimbagano etuyita irisiiti ne invoisi emabegakaawo twalifunako ne promotioni nsubira n'obulango bwayitaku wano nga batugita mpa irisiiti yange ekyamazima abantu abasinga mu kibuga bayinza okuba nga tebaagiwa nnyo attention kumanya kiki baali bategeeza kubanga singa kampeyini yokuyitamu noba nga tutegedde ifpris kibeera kizibuzibukati mu mbeera eyo ifpris kuva ku analogo mungeri gyetugaba mu lisiiti kudda ku digito esebo kale twogedde ku nsonga eyaabo abataategeera ifpris waliwo abaagitegeera naye nga bagamba erimu obumulu bwetwagala okujja twogereko
songezi katumazo kumula kukatuna nyo tucha alifenda ndale mikono gechi baba singa mwatani sa doku wako masimu na we go with na ita go kubuze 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 na kuroto msavu chano tano mwenda msavu mwenda msavu kwa nika kitu ziyad kwa mwuri URA Brandon Wali na nge we chibuzo chucho na mwenda ngato chisindika tukenda kwa chati Freddy Osmosis Chichi. Fredola, Bosmos, Omnene, Ombede, Binojo, Kamalabio Nawange, Gukakole, Azasanya, Aziwa Yua, Senkakala Tekuya Msimbi, Freddy. Osmosis, Nero Sidina Sente. Mpura yemi tuwale, hili nzijuzaka dukaka. Wajo utawa nukwe ula sente, mbori na MTN Momo. Uwe sotinge. 24/7 Momutima gwa Kampala eno ye 97.7 Record FM to sabla hits all day 24/7 Momutima gwa Kampala eno ye 97.7 Record FM to sabla hits all day 24/7 Momutima gwa Kampala eno ye 97.7 Record FM to sabla hits all day 24/7 Momutima gwa Kampala eno ye 97.7 Record FM to sabla hits all day 24/7 Momutima gwa Kampala eno ye 97.7 Record FM to sabla hits all day 24/7 Momutima gwa Kampala eno ye 97.7 Record FM to sabla hits all day 24/7 Momutima gwa Kampala eno ye 97.7 Record FM to sabla hits all day 24/7 Momutima gwa Kampala eno ye 97.7 Record FM to sabla hits all day 24/7 and the Revenue Authority tuongera kunsonga ya IFRIS bajite electrical bajite bati ya mkuruzi yari kukwanga nao naka batu wakamanyi IFRIS nyitu fitutege mkuru nyecho electronic receipting and invoicing solution IFRIS okay electronic fiscal receipting fiscal wakubanga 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 fiscal receipting no electronic fiscal receipting and invoicing solution okay Yes. Okay. Kali tugaze mukumbula ko mukwano gwange nga twali tuwogera ku nsonga ya IFRIS. Angu mukuru wabadde nnyonnyolako nayongera okutulambula. Bannanga abasinga that IFRIS solo. IFRIS ayongera okukinyonnyola ati IFRIS si musolo. Wabula nkozesa bali mu kukozesa egenda okulondoola ensasula y'omusolo. Naddala mu business ezinja. Transparency egenda kwera wakati wa asoloza nigo basoloza. Aye nsonga ya IFRIS tekezaawo. Nawe kinyira bade tabakukula. Tanda bakukinyonnyoka. Obo ine ekibuzo kyonna nagambye kuti musabu. Msambu, amwenda msambu, kugendo kuita. Mukuru, kake, yes, as we went for a short commercial break, mbade ngamba, nchi, oyogende kwa abataate kida, IFRIS, na imuli mwa abajite kida, baina insonge zinja luzi ba yogida kwa. Ugenze na utu nyonyola, nchi, simu soro. Waruwa badibo kida kusungia double taxation. Aku nsonga yemu wona badala babade bagamba nti ensonga eno transparency yayo egera kwa affecting small businesses gabagamba maybe asinge badde sigadde mu bigger businesses abasinga batobade balu nawe bagamba so ku nsonga eyo abantu ababade bogera bati tukiriza nti maybe bali bagute bati kira ikwese kitegeza ne balonda mbino ne bagamba nti nedda tebijja kutukolera era bagamba nti URA you have to address these issues wonga tamanda kuinolika IFRIS. Wow, kakano, abatupuliza tusaba tujukire nti enkola ya IFRIS eno sibuli muntu nti mukakata ku. Abawandisa ku VAT ku musolo gwa value added tax. Musolo gwejiwa ku value. Obo muwendo gwegata ku buli mutendera. Bebe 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 beb
kusinzira ku minisita yabagazeti mu 2019 yabagazeti abali VAT registered buka bebali abebali mandated oba bekyakatako okubera nga bewandisa okukaki okugenda ku FPS oyo then bana aba small business wali abantu abadde bagamba nti nyina wano akakugundi akakontena kange nkulira mu bibi bansaba invoice invoice ekyo si kituufu nedda tusaba olambulule bulungi yes, abali mu buduuka nina kontena yange wano kibuga nka kontena nina akaduuka akange katono nina byenkwasaga maybe ntunda electronics oba nina byentunda si olina kyoyogedde osobola okugigendako kyeyagalire ensonga lwaki n'abo abataliiko aba bizinesi entontono tubakubiriza kubanga wetwogerera nga minisita yagazeti nga ba VAT registered taxpayer wetwogerera kati naye ate gye bugenda bujja kigenda kwesindika kiyingire neki kingene bizinesi zaffe entono so ka tusaba bannaffe abalina bizinesi entontono mulalikenga namwe muyingira waawo mukozese omukisa ogwebbugumo erya IFRS namwe mwewandiise bwewewandiisa tufuna kyetuyita e-invoice ofuna kyetuyita e-receipt e-receipt okubeera VAT abatuwuliriza abali eyo teri muntu akola bizinesi ntono gwekikakatako era nalabangawo ku interview z'amawulire nibagamba kakati ffe tuli wano IFRS egenda kukusuula n'ogamba ha nga akugamba IFRS egenda kumusuula ng'oboolyawo toweza bukadde kumi ki omwaka nsabuziriremu ko kantu kulwa mukuluziya yes, sir. Ogedde ku e-receipt ne e-invoice yes, sir. Bibiri byanjawo bibiri byanjawo e-invoice eyo eweebwayo oyo eyeewandiisa ku musolo gwa VAT eyeewandiisa ku musolo gwa VAT twagiyitanga tax invoice nga bakyaziwandiika manual nga tukyaziwandiika ekkalaamu zaffe nga tukiyita tax invoice ennaku zino bakiyita e-invoice standing for electronic electronic invoice kati e-receipt gwe wenna ali eyo wa business entonotono nkuwa amagezi nti ate kati ogenda ku IFRS obudde buno n'otandika okugikola mu practice naawe n'ogaba e-receipt okutali VAT ekyamazima ate gwe minisita w'anaatuukira ogazeeti ng'abatono ojja kuba watuukayo dda n'okusinga ekirala waliwo ekizibu eky'abantu bagamba bannange double taxation ng'okyonga bw'okyogeddeko mu kibuuzo ky'obuuziza double taxation teriiwo tewali URA w'esobola kukolera double taxation waliwo abagamba nti nyingiza ebintu by'amaguzi ati abamu bagamba na triple taxation era gwe nabadde njogerako naye musuubu agamba mugamba olina okutakisinga akola ndi manufacturer ali taxed yes. Manufacturer amala okudistributinga n'atuuka maybe wa wholesaler oba distributor nayo naye bagenda mukyajingirayo yes. Naye ani manufacturer bw'amala okuproducinga na releasinga ku market bituuse bya wholesaler oba bituuse wa distributor naye mugenda kumukyaji taxation ne distributor oba wholesaler bw'anaamala era agenda k'omusolo ng'atuuka ewa retailer kati retailer atuuka okutuuka mu process eno yonna eyiseewo olina watu bwe yabadde akinnyonnyola kati mukama wange omusuubuzi onsuubira kansubireti kwali omusolo gwa VAT ogwo mugulaba tuguyita namulanda gutambula guserengeta ekyamazima omuntu amanufacturings ateeka VAT ku byamaguzi bye bw'amuteekako n'amuguza oyo holoseera katuwe ekyokulabirako holoseera kati holoseera oyo bw'agulirako VAT oli n'akola ki naye n'ateekako kati enjawulo wakati wa VAT gw'ataddeko ne VAT gwe baamuwa wa manufacturer teka sente kasasula ekiwuli akintu awamu n'ekyo nga holoseera oyo singa kyetuuka akaseera nga VAT wa manufacturer ekiraga nti guno si double taxation nga VAT wa manufacturer gwe yateekako ng'asinga owuwe gw'ataddeko gwagulizaako
retaila mungi wabagwa guweza kwa final consumer mungi au wabagwa qualifying kufuna ya tuta tax refund kubanga umusolo gugwa designing tax refund kuku dizibu yensimbi umusolo umusolo zibaza sotulamu mungi wabutakulachi wabutakilizika ife mutuka ku final consumer inze na wali ya uliriza fetu kulachi fetu sasula vieto ya sembayo wanajira mukajegere ne watuka watuka wakati wa manufacturer ne wholesaler waliwo vieto atekebwako naye osobola claiming wa manufacturer guyataddeko amakulu kino kikolebwa mu mbeera nti we atunda wano tolina yadde wantu wonawo okwatira ku musolo gwa VAT omuntu gwekugamba nti gwogenda okusasula kubanga gye kigwera final consumer ono oba retaila simuwandise ku VAT kati okuba nti simuwandise ku VAT ye tasobola kuteeka mu litaani yensonga lwaki bw'abeera nga ze wo oyo retaila wa business etunotono najje wo gwe omuteerako VAT oyo VAT bwamusasula netugamba nti mukwate omuweereze gavumenti kubanga si wuwo era omuntu aganye okuwayo VAT abakoze omusango munene kakati lwaki tugamba nti omusolo ogwo guli fair nnyo nti ono retaila gw'osembyeyo okuguza agusasudde VAT lwaki gwe tomuwaayo kati akazannya abantu okasinga okubatabulira okuva ku manufacturer ate manufacturer waleta distributor distributor naleta abantu abatuliza abali eyo baliteila batono nnyo ng'oggyeko supermarket baliteila batono nnyo abali VAT registered singa zijja ku dduuka lyo nenkusuubulako katoni za soda kikumi nenzitwala nyogedde nnyingi katoni za soda makumi abiri aba oyinza okubangeza mukyala katoni za soda makumi abiri nenzitwala mu kaduuka kange nentandika okutunda nzitirya mmanja VAT naye nga ku sente za katoni za soda oyo kuliko ki kuliko VAT gwenguliddeko ne gwotaddeko kakati sebo lwaki batu yagala kuwa ate nga nze lwaki batu yagala kuwa VAT ate nga nze aguze sigenda kukola ki sigenda kusasula government kubanga nze siri registered omuntu yekka akkirizibwa okukyajinga n'okuwayo VAT yoyo yekka yeewandiisa ku musolo ogwo abasinga okubeera ne bizinesi entonotono tebalina VAT gwe basasula kubanga bo babajjako sente babajjako sente ezo kasita bagula olw'okuba nti tuba tutte tebasasula VAT ne final consumer amugulizaako VAT oyo eyateekebwawo kundi ku level ya wholesaler kati final consumer ono nze naawe naali yatuwuliriza ne tugenda ne tugula busooda bwaffe akuliga ebintu 18 ku buli kikumi musolo naye nga retaila tawaddeeyo sente kubanga esimuwandise ku VAT nga wholesaler yawaddeyo ate nga naye awaayo enjawulo wakati wa VAT gwe yagulirako gwe yasuubulirako okuva mu manufacturer ne VAT akola ki ne VAT gw'atundirako kati enjawulo eri wakati w'ebyo ebibiri yasasula akalakalira okubuuzibwa abantu mukama wange nsabukize nkayiseewo waliwo abantu abagamba nti ŋŋenda nensuubula ebweru ne ntuuka ku booda oba ku nsalo ya Uganda ne Kenya oba bonna bonna oba Entebbe ne banzija ku VAT 18% kati iyo VAT gwe bakuggyeeko naawe ogenda mumusindika eri omutu ogenda oguza yabafuuse input VAT gw'oguliddeko kati naawe bw'oteekako VAT oyo eri ono final consumer ekiri ono final consumer talina gy'agenda kufailinga litaani eyo oyo abafuuse input wo akkirizibwa okwawula ku VAT gw'otadde ku kyama ku lugoye luno ku kanzu eno ku suuti eno eva ettake ly'oguzizza omuntu ekyokulabirako singa bakuteerako 2,000 lwakuba kati ate okuyinza kiba kyetagisa ngeri ya TV abantu balabe naye nga kyetugezaako kubategeeza singa bakuteerako VAT oyo gwe tuyise input naasu gw'oguliddeko gwe gw'osuubuliddeko naasinga oyo gw'ogasseeko omupushi nedda gw'oguliddeko bw'asinga oyo gw'ogasseeko
obo okulifainga for refund bachi bakitegeza nti yebera unfair chi unfair deal yebera unfair business kubanga effectively omuntu asasula omusolo gwa VAT yenze nawe eyagula simu smartphone yeyo okutebe yakapesa na ye oni yajije China bamuchajinga VAT nga ayingira bamuchajinga VAT nga ayingira kiba kitegeza nti VAT yo mutwalo omuchajinga ani omutwalo omuchajinga kaketo agendo jigula finally kubanga ye kaketo simu wandise ku VAT era taja kuwayo chi taja kuwayo VAT oyo onako so, boy no musa sulira VAT mutere onako la final consumer okwemulugunya rugija kubalulala final consumer okwemulugunya mushinga ka kazitokana final consumer okwemulugunya tukugana naye kibadde kitu kibadde kitukalubiriza mu kuwuliriza amu kufe ngolaja ainaka konta inaka fe akadda ku mini price oba inako baina ngiri je bagatta ki je bagatta business onali ngabinda kutambuze obulambu wana najanga ba if se tutta ikutamu nafa tali muandise awo wengine wezijo kugamba njaka lotu rambule bulonje nyo ani ali entitled okubira ku IFRS ne ani banga banje be mulugunya ngabo yoge ani ali mandated ali mandated kali mandated ali mandated bechika katako ngira bo tabira ko yo penalties penalties tuwa nyo kuzagala kuzogera ku radio na ye twagala abantu bagende bajyo inge njalinge IFRS gwenna nga wewandisa omusolo gwa VAT omusolo gwe tugamba nti oitekedde okubeera nga odiringa mu bintu ebiri taxable supplies ezo nga omusolo gwa VAT kweguli naye nga mu mbeera gy'otundamu osusa miliyoni 15 omwaka mulamba bw'oba osusa miliyoni 15 ng'olina fixed place w'okolera nga olina w'osangibwa nga totambula butambuza emitembeeyi ojeko exceptions and not ono otekedwa okubeera nga wewandisa ku musolo gwa VAT wewandisa ku musolo gwa VAT okuŋŋanyiza ku gavumenti VAT oyo bw'omukuŋŋa bw'ogikuŋŋanyizaako n'omuweereza URA kubanga effectively si gwa musasula gw'owa business not ono nze asembyeyo okugula nze nkali mukulu Brandon ngenda kusaba omuntu ono mutwalireko mukumbulako katono kubanga njagala dde atunyonyole lwaki ifuritse baagireeta nze nina omuntu kwekulirize nnyo omuntu wa wansi era byonna mukulu kaketo byayogedde omuntu wa wansi agala kuwulira aganyulwamu atya bw'ajoyininga ekintu kineeno n'okubeera nti lwaki mwakitunuulidde ne mugamba nti nokibeerewo baba abasinga bagamba nti bino tubadde tubikolanga manuale naye kakati mutulaga nti mwagala te kumonitaringa 24/7 enyingiza yaffe n'enkola yaffe y'ebintu naye tugenda kujjaawo after this commercial break wulire otunnyonnyolera omuntu ono ali ewaka. Fortune Spaghetti, a product of Bidco Uganda Limited, makes healthy and tasty meals with all types of sauces. Fortune Spaghetti is low in fat and a good source of energy. Fortune Spaghetti is affordable and has a long shelf life. It is easy to cook and has many health benefits. Fortune Spaghetti is available in 250 grams and 450 grams pack in your nearby shop. Available in all shops and supermarkets near you. Kambanjulire, Alleluia Natural Drinks. Ebyokunywa bino biganzi nnyo, ngate biwoomu, bisaamu amaanyi mubiri, ne buwangaala, bikoleddwa bakugu bereere, mubiyingire, biri mu maduuka mwonna mwonna. Umchakala! Umchakala! Umchiki! Umchakala! Umchiki! Umchakala! Umchiki! What you see is what you win. Boom chiki. Boom chakala. 24/7. 24/7. Mumutima kwa Kampala. Eno ye 97.7. Record FM. Record FM. Two similar hits all day. Kuranya. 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 Nafe tugambye nti leero leka tumubaleetere ale tutanye ku nsonga za IFRS buli muntu ajogerako naddala abantu abali mu business
abamu tebacha amanyi ekwata kwani abalabaga matyate fefide ya fekunyigiriza nyo naye tugende tuko mkumula nga tumubuziza ndi omuntu ono kanyura muki era benefits ziriki era rachi bakireta mu budde buneno okubera nga bamulitalinga almost 24/7 business year transactions z'omuntu z'abakola kubanga kino bakiraga nti tambulira mu process we wao okutamu kibuzo kino njya kikwa naganya ne omukuba bakulembeze bakasita ababadde omukulembeze gwanga yagaye nti baleta enkola yibayite ekimunye ekimunye ekine kyeriso eri sharp nyo ejoji ekisobola okulengera mu business yo engeri gyokola ekyamazima ekimu ku bintu ebi ebitatusobozesa kukunganya musoro mu butufu bwagwo bakama baffe abasuubuzi n'abakozi ba business alwana nnyo kubeera nga asasula kitono kakati weebuuza atuluguudo lwotambulira ku lwakiddu anyway kakati ensonga ya IFRIS ekyagireesa ekyamazima kubeera nga tutambulira wamu twagala obanga business gyokola temuliimu byokweka tubabe byoku oba otuweze katoniza kubanga omusolo guno gwa VAT okugusalawo nti ogenda kusasula bweziti tukolera ku transaction zezo zokola kakati twagala tumanye nti bw'oba owaddeyo receipt kubanga enkola ya IFRIS bw'oba osasudde bw'obeera baguzeeko ebintu ekisooka ebintu bw'obiyingiza bistocking in bibeere nga biri mu stoko mu system nayingiza katoni zange lukumi katoni lukumi nduzeeko abiri bulundako ekikumi nga system ye yekola update kakati osobola n'okuteekamu low level alert levels low level alert alert zikulaga nti ebintu bikendedde oyinza okugamba nti bwensuubula katoni lukumi wentuuka mu katoni kikumi nga system ereeta ka warning kaleri nti owange no stock wakoze ki akendedde kakati twagala bw'obeera nga bw'obiyingizaamu n'okutunda wano nga biwayingiza mu bikwatagana ki nebyotunze okugyako nga waliwo ebyonoonese bwate ekyamazima ensonga z'omusolo zino ziri fair nnyo buli omu ebibaleeta era mubeera mbaga ng'osanga nga mulimu ebyonoonese ate watusobola okubikola ki mubaamu naako akagaapu mubaamu ne gaapu bino saabitunze ekirala bayinza okubeerawo bye bakomezaawo ebirina damages n'ensonga ketuyita ka credit note akaba bali ku IFRIS bakategeera bulungi obuddu nti abagikozesa ddala mu mbeera entuufu kati gavumenti erina okukulaba abantu baakolanga kye tuyita separation of sales ng'oli atunda n'afuna obuwumbi busatu bw'atunze ku bintu ebiri vertible oba ebiriko VAT olina okutuwa VAT gwogeddwa naye ekifo ky'obuwumbi obusatu atugamba bannaye natunzeyo obukadde lukaaga akati obukadde olukaaga ekyamazima bw'obeera ng'omusolo tuyagadde kuguwa ng'ate banno baguwa nze kati nzayogera nammwe abali abatuwuliriza buli mwezi nne bakama bange bana bali nohaba ne Brandon mwenna fenna tuwozebwa omusolo kati nze bwe mbanga mpoozeddwa kubanga omuntu ayinza okudalaga omuntu ayibazewali omujako nedda bwe mba mpoozeddwa gwe ali ku Galilaya Plaza ali ku Naluwa Market nikyo kitutwayo so mu mbeera eyo gavumenti kwekuleeta embeera ng'egenda kutunula mu byokola ostokinge ini ng'ekulaba okugyako abo bakola services ostokinge ini ng'ekulaba otunda egekola ki ekulaba tumanye nti watunze sente mmeka nti miliyoni kumi oba miliyoni ataano oba miliyoni kikumi omuwendo gwonna kuliko omusolo gwenkana ki nti ebintu kumi na munaana ku kikumi engeri gye mbaze n'enjawula wakati wa VAT gwe nnaguliddeko naye gwentaddeko nvuddemu ne sente bweziti tutambule amazima gennyini nnyini yensonga ya VAT mu mbeera ennyangu eya bulijjo eno ensonga ya kutunda nga gavumenti eraba kyotunda ng'ekulingiza mu bitabo byo kubanga awo tusobola okufuna obwenkanya lwaki gwe atalina buzibu bw'otya singa omuntu okubeera mu kitundu awo abapoliisi ne bajja kuno odduka banne basigala nga bayimiridde baga kati olulwakyadduzi so
abantu batera nyo gamba nti nange tulinda ate basoke bakubuze ngosoro kuleta sango budde wichane ngato ina misango kudusa kibashishi okay mkanu kwa patuliza osoro kubira ngate oita kunoti msambu tano tano mwenda msambu msambu mwenda msambu msambu no kweza voice note yo kunamba ya fobe chibuzo chona chagalo kubira ngobuza mkuru kaketo 0755977977 mkuru kaketo ono amanyire dala na file tuina chetuleseyo nga mwemubi manye bitufu ebigenda rute yu kwanga insonga zonu kwa kwanga tutanya no kuzitegelida dala oburu kwanga insonga zo ukuru nyonyi ni daise day to day life nga wechitambula na inga chisigo kubechukuru kukwela nga wageza kwa kusensitalizing nga baba yu ala kukategeza mkuru Ziyad yes, njagado soko tunyonyoli njiro mbibi ya itamu waruwa mtuwa inzo kwanga wadia tuli yandi tasoke ndolika. Kikita ino kukola ayina kutandikira wa kubanga yuzi naulira abasinga nga bemulukunya bagamba bagamba ebyuma bitu ino kugula nebyuma tabitu wadde bagala bibere kuffe. Baba ino kwegulira ebyuma ebyo. Baba ino kula ki? Naye ate gono tunnyonnyodde nti mbeera ku simu yange ne maliriza bwiki. Kakato yabazi mu mutwa yogera nti echu ebyuma okusinga dalaka akumaka EFT. Wala akumaka aka point of sale. Osasula kasente walio kampuni jiba contacting mu Uganda majira rank consult rank consult yevuguza kumako mimi ne mtu alokumi akati ya wali akatubagirawo ngabagamba mutuguza akantu ogenda okulaba ngabaino okulabirwa okolera kuleba ko service ate service oyina kufuna mtu wa URA anange mtu emotiriali bitufu ndi emotiriali bitufu rank consult yekuza akuma ako okay kuba kati wetugenda ku system to system abantu abasinga abaina systems bwe bagabira receipt zaabwe bato okuzigatta ko kyangu mugatta bugasi munyunga ku byunze ne system ya URA nimukola mirimu leka tuogere kano kana akuma kana akatuntu nako enali badde nkubiriza buli musubuzi okay kwate kubanga ko ka report bo sobana okutambula nako nobera ngo lead distributor Uvigi watu ingi zaamu. Hina karuhundi chaka. Ufumia risiti. Akati ya kuu mako. Ukasula miyo ni emu mtu. Miyo ni emu mtu alo kumiezo. Zivate ziku. Tuwezi wa day yon titikolechi. Tizigenzi bugenzi zityo. Umaka we gugu wako. Notu kwa kusasula sente. Tugambo gina kusasula. Ofunia magoba ga sente meka. Ga milioni kumi. Mbafunia magoba ga milioni kumi. O akasente ako. Nga tetuna baku. Ogera kugamba nti bano tugenda kuteka ko musoro. Ofunye milioni 10 omwaka. Ngatuko atanye ne mmwe mtwalo 10 ngatukola ki? Ngatujijjako. Ngatujijjako akakadde obukadde omunana mtwalo 9. Tuteka ko musoro. Ekyamazima. Omusoro mukuteka ku magoba. Omusoro kuteka ku magoba neche ngamba nti akasente kali kwa spendings. Ngula ku mako. Sika sente zako si za cash. Sente zako za kawo sasula. La cash mimi ni mtu alokumi. Naye kwa utuka ukuteka mu litani ya hiyo musoro kunyingiza kuita income tax ya mwaka. Tukendeza eka senta yako mimi ni mtu alokumi na tuzijja ku magoba gofunye. Okay. Oluvanyo litaka kwa musoro. Abantu bizaba leo tujukire ikyo ku mukubera na magoba manji yeah. Ukoma kusasura musoro munji. Kati butuka nga tujje kwa sente za ezakuma. Nagogwa gukendede. Ekyamazima. Tutambula bulungi ekyokubiri omuntu yenna akalabirira akalabirira akakwata makatereza servicing ezo ensimbi zasasulirwa kuki teri zasasulirwa kuziri zasasulirwa kadaka mu mtoro teri mukozi wa URA kugenda kweta akakujja bonga bali ba rank consults bebakola ki bebatereza nzo omukozi wa URA zijja buzi kulaga ingiri yasobola kutandikamu akati abali abatuuliriza watudde kwa kediawo okuba emirimu gyaffe egya bulijjo gula akuumaako naye batu banaba kutuusa influence mu business zaffe zino entunutu kuba ajja kutuuka ekyamazima influence atandikidde mu Uganda obaoliawo erinnya lye liyinza okubeera era waliwo abasuzaamu abaagaye tuno lwaki mwakopye ekiri e Rwanda naye nga temukitegedde bulungi ate nga po ekyamazima abasuubuzi bakama baffe abo baali badde bakkiriza bukiriza ne batuwa amatu ne tukkiriziganya osanga yo omuntu nga ye ekyamazima omwayogerera talaga nti pesa ino obuzibu naye nga yekyalaga system ngikoze ki ajaga si jagala akati ate ekyamazima waliwo n'abatayagala digital TV
Ne kati obudde buno bwali mukunyumira kafana nyakalabika obulungi. So bati debuti nchuka chuka. Bati debuti nchuka chuka kubanga. Mutuko kuteka mujani FCL abiri. Bateka nga mulitanyi na nomusanga ali mukunonya invoice je ziri. Ziri zitaktivo ise nkadde zibotwa wandisanga. Nga zinonya taziraba je ziri. Ngoli ina lugu fayiro gujude bwegu. Ngufayiro gujude ogendo kulabanga ate omwana ayinza kuyingira mu gendo kusanga nga atutatanse biza nyisa. Ekyamazima obudde buno wotekerayo kachi. Wotekira muka kaka transaction kobera okoze nikagena copy ebera weri copy ebera weri iyo nikuyiwara egenda amakuru even the worst case scenario nga waliwo buzibu obugudde tugabuga bigatule ku yafe yaiwara kuba jobo ina kintu kintu batulina kuba tulina okulingiza okole emirimu kubanga naffe abalala okole emirimu solo gwate gwatuteko kuli direct ogwate as you earn so if this yenkole njagadde nnyo kugera kukuuma ako kuba aba system to system bo chabo changu nti system ya ujikwata bukwasi ujiunga ku URA nobiranga bufume ka receipt wano nganange kaketo ku URA ndaba nti oh mwanafe uno na tunze kitu kama kasi wa msoro atugamba mna ikini percent yo baka ka VAT ko ino kusula ke kano oluvanyuma lwa kuba ka VAT ako sika ko sibuka sasa gwa business ya wakaketa ziyadi ukari na hawa kushina wako kachipaka soda kuru kumikagula ok mkari atuina mkono kwa feya uziza na gama haba umkuru ya mtu yambe umtubu ulize ati ensonga yaba abatu yako msoro afinadela abatu onda abatu yako msoro kwa kilo zengoi wako achogira kochi kakano sija kusumula sija kusuna nga wali uo asumulu agenda okusumulula ekyamazima enaku lwenkya mukulembeze eggwanga lye yasuubira okusinkana bakama baffe aba URA ne Minister of Finance bagaye mu nsonga ezo nga enaku z'omwezi musanvu ogwokutaano wagenda kubeerawo olukiiko gaggadde ekkololo ensonga ezo zonna we zigenda okumulungulwa nze kyenkyenkyenkyenkyenkye w'ogenda okutegeera gwali eyo lwaki ntubiri mukiro president asazeewo kyensonga sigale mukiro oba sigende mu mbeere ndala ebiganyiziddwa wabula so mukama waffe oyo musaba agumiikirizeemu awunja kubeera nsunye waliwo asumulula ekirala ensonga ya IFRIS yo tetugenda kusamuka tetugenda kusamu lwaki tugenda kusigala tukumisa nga bwenakyogeddeko nti lunaku waliwo omuntu eyegatta ku business lunaku waliwo omuntu ayingira threshold ya VAT so tugenda kusigala tusomesa ensonga eno enteekateeka n'enkiiko newezi naaba ziwedde IFRIS tusuubira nga yajja kubeerawo akalala abaliwo abantu abagamba bayimiriza IFRIS bakama bange bajjewo IFRIS kye kigambo kye batera okukozesa IFRIS bayimiriza muyimirize katono ate nga bamuyimiriza kwabo abasuubuzi abalowooze wanti tebanna bakutegeera nkola eno bulungi kugeza ng'abo mu kikubo n'ababafaanagana okwetoloola eggwanga lyonna naye abalala abasigadde nga balina okukozesa enkola ya IFRIS bateekeddwa okugikozesa kubanga ne kalifandi kali ketwogeddeko osobola kkafuna okugyako ng'olazeeyo invoice eyo ne litaaniyo ya VAT tekkiriza bate ngaina ogikola ogyako ng'olaze nti otambudde na IFRIS naye bannanga talina kyakwika talina kyayagala kuyiiya mu ngeri ya side B ya window 2 kukozesa business yo gy'okola kyaki kubanga gavumenti akyeyiya tolina IFRIS akwetaaza budde buno kubanga twagambye nti omuntu yekka ateekeddwa okubeera ku IFRIS n'okubeera ng'ali ku VAT gwe wenna akyeyiya n'osalawo okugendako oba okoze bulungi kubanga obudde bwonna kijja eyo ntwala ku mukisa guno okutegeeza abatuweereza nti awo bwe twasookera kiringa DTS digital tax stamps no stamps zibera ku gundi ku mazzi ne soda nayo kuya nebi bagenda bongezaako bagenda bagazetinga bagattako e product empya buli banga luliyitawo so okina bakuwa VAT kijja kujja ne ku gudde alina akaduuka akafa akatono tono ekyoli naye twagala soke twahanulinga ensonga kwerulevu kwetuli tugenda okujja mu mbeera endala ate twogera kirala so bufunze bakamwaffe waliwo ebibuuzo ebimu nga bigenda kuddibwa ngaenaku z'omwezi musanvu
mkulembezo gwanga sinka nye wasubuzi wona wetule gwanga mtawe kari panendo za obaka bobo sema mpuzi wange vuzo vyo vingi nyo nebyo kugira ko vingi nyo nendo za kukia kwa hiyo kutu na kukulara yes yes obaka bobo sema yo kanto ndikita kwa shoyo gede wanafe bino nebina kwa social media nebina alikira wakubira viral kuja kusigatu nesa wangu uvunanyizi kwa kwa fe echo kubiri ifrisi kwa na logo digito abantu obulungi obuli mu ifrisi bajja betegera luvannyuma ngere ekyo kachoka bazira kuberenzi nezi banga zali badde nungi osanga tuzirwanyisiza neyanza nyo kutegera amatu tuwuliriza kusaba nakasera kawe tubatuze tuwulirize tuleme kutuka kisera tukugamba yate banayite batusomesanga nenge kyamazima ugedde mkama katonda wakume au wenyini nyini mkama katonda wakume nafe tu waka kupenda nga tuwe bazao kwa hiru watani kide kusita wakumina bili atepa kawaneno yutukino kupate ila tuwa kwa sedike nik nafe tu waka kwa asumu mkama katonda wakume watagane olnaku orange and program the YouTube fashion kawowo Brandon 24/7 Mumutima kwa Kampala Eno ye 97.7 Record FM To Sabla Hitsi All Day 24/7 Mumutima kwa Kampala Eno ye 97.7 Record FM To Sabla Hitsi All Day